Bakugobako paka Kayaba. Eno yange kampuni moloka nyingi, naye yange tebangobanga. Poliisi okukwata takisi eno ebadde eva e Kampala ng'edda Masaka, nnyini njaga yasoose kwekengera kabangali ya poliisi ebadde etambula ebyayo bwatyo n'adduka, kiwaliriza poliisi okuteebereza nti takisi eno ebadde eriko byekukusa. Wabaddewo okusika omugwa wakati w'omugoba wa takisi eno ne poliisi ebadde balumiriza okuba nti babaddeko ne kyebamanyi ku njaga ebadde etikkibwa era nga beebuuza ekiddusiza nannyini njaga eno. Omugoba wa mmotoka eno yaganye okubaako ne kyamanyi ku njaga eno ebadde etikkibwa ng'agamba nti tegubadde mulimu gwe okumanya biki ebadde bitikkibwa. Tuyimiriza ne bubuuza abasabaze n'agamba teekayo ebintu bye. Nkubuuzizza, singa abadde asitudde bomu, obadde ogisitula busituzi nebaluka namwe? Osobola omusaabaze okuba ensawo eno ogisumulula olabe ebirimu, taata? Nkubuuze, so tugende mpola. Njagala nkubuuze, mulimu gwana okutegeera kiki ositudde? Anti kakati omusaabaze tayinza kuleeta nsawo eno ogisumulula olabe kiki ekiri. Nga kiki? Ambulance nanyiniyo nakola ki? Tubadde tubiteeka, tuyinza okukola emuloko, situmanyi kiki bikola ki. Tukebera n'ensawo z'abasaabaze buli kiro. Olw'okwekengera nti wandibawo enjaga endala ebadde kukusibwa, poliisi esazeewo okudda mu mikwekweto okwaza ekifo kyonna nga kwe batadde n'okuwaliriza nannyini nnyumba eno okugiggula bakakase ddala nti temuli njaga yonna ebadde erimu. Oluvannyuma poliisi eragidde omugoba wa mmotoka eno okukira ku poliisi n'abasabaze baamu webakoledde sitatimenti ekwata ku njaga eno nga n'okunoonyereza kugenda mu maaso. Rosia Sengendo wa WBS TV, Mpigi.